Onda mulungi era mwagazi nnyo akuleseewo ng'okyassa omukugu obulamu. Weemala okubanga olaba obubaka buno, ate bw'omala okubulaba n'obugabanako n'omuntu omulala, erinnya lya Katonda lyebazibwe. Kye njagala okutegeeza nti Katonda atuwadde bingi mu nsi, era ng'ekimu ku ky'obugagga ky'asinze okutuwa bwe bulamu. Tetubusasulira, kitugwanidde okwebazanga erinnya lye n'okulimusa waggulu, Katonda waffe aweebwe ekitiibwa. Mu kitabo kya Ngero essula 11 olunyiriri lwa 24 agamba nti wabaawo asaasaanya ne yeeyongera nate okwala, era wabaawo akodowala okusinga bwe kigwanira, naye kireeta kwetaaga bwetaazi. Ensi n'ebitonde byonna ebigirimu Katonda yabikola nga buli kimu kirina okugabira ekirala okusobola okubeerawo. Era bw'otunuulira ecosystem olaba nga buli kintu kyonna kiriwo ku lwa kirala. Enkuba etonnya mu bire, ate ekolebwa emiti n'ennyanja eziri wansi. Buli amazzi gano lwe gambuka ne gakwata ne galyoka gakola enkuba, ate emiti ne giganyulwa. Katonda yakutonda kusobola kuba mugabi. Buli lwe tugaba, buli lwe tusaasaanya, tweyongera ate okufuna ebirala bingi. Buli lwe tukwata ku byaffe okubiwa abalala, kaba kabonero akalaga nti tulimu ekikulu eky'obuntu ekya ddala. Buli lwe tusaasaanya ebyaffe ku lw'obulungi bw'abalala, kyongera okukakasa nti obulamu bwaffe tebuliiwo ku lwa bintu, naye buliwo ku lwa Katonda. Buli lwe twongera okukwata bye tulina ne tubigabira abantu abalala, twongera okuzimba obwakabaka obugazi obw'okubeerera abalala omukisa. Bayibuli egambye nti waliwo agaba ne yeeyongera kwala. Buli obulamu bwaffe lwe bujjawo, ate bwongera okufuna omukisa ogw'okuzaawo. Naye akodowala okusinga ne bwe kyetaagisa, Bayibuli egambye nti ate ayongera kwetaaga bwetaazi kubanga teyeeyongerako. Bulijjo funanga empisa ey'okugaba. Bulijjo funanga empisa esaasaanya ku lw'obulungi bw'abalala. Bulijjo funa empisa eyeemalamu abalala basobole okubeera obulungi. Buli ensi lw'ekuganyulwamu bw'etuuka okuzza ezza 10 okusinga naawe kye wateekamu. Nsaba Mukama akuwa omukisa ng'olowooza ku kigambo ekyo. Buli lwe tusaasaanya tweyongera okwala. Buli lwe tukodowala n'okusinga bwe kiyinzika, ate twongera kwetaaga bwetaazi. Nsaba Mukama akuwa omukisa ng'olowooza ku bigambo ebyo enkya ya leero. Mukama akukuume.